Tuli ku Ugandan lifestyle amanya nze segawa Murashid. Mwebale kulaba emboozi zonna ze tubeera tubateereddeyo. Kosa n'ebyo byonna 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 bye tuteekayo wano ku Ugandan lifestyle. Nja bajjukiza nti mbaagala nnyo okuviira ddala mu mawanga yonna gye musinziira. Bahrain, Kuwait, Saudi Arabia, Haiti, kosa nammwe abakyali e Ukraine anti tebitambula bulungi nnyo. Dubai, au UAE, wana mugwanga eya Uganda, abantu mwagala nnyo program Byansi, ate nammwe abali USA, Canada, kosa ne Bungereza. Njagala makimanyi nti mbagala, sijja kulekayo ba South Africa, mumuli banywanyi nnyo. Ali, awe Canada, nawe nkwagala nnyo kubanga wagira nnyo. Omukutu kuneno kwa Uganda lifestyle ate buli kituteekayo mwatu okifollowinga kale kati tugenda kwolekera program yaffe ey'olunaku olwaleero tugenda kwolekera musajja ono ate erya ntama agamba nti mbutuufu ebyange mbyagala ebyange mbyetaaga wano tugenda kubanga tulaba maama yagala okufumbiza muwala we kwegamba Mama ayagala okugaba omukisa gwa muwala we. Yes. Mama ayagala okugaba omukisa gwa muwala we atengo musajja alaga nti yetaaga mukyala mulala. Kale bena katubirinde waneno ku Ugandan lifestyle. Nyongerero bajjukiza nti mwenna abali eyo mwino kimanya nti obulamu bwa muwendo nnyo. Ate gy'okoma okugalirira obulwadde mwattu bweyongera okufuuka expensive. Katandike n'obulwadde oba ulcers. Ulcers zineeno. Boba tozijjanjabye mangu ddala zigenda causinga bineno. Gowe naali eyo manya nti ulcers ziproducinga gas. Gas oyo asituka n'akuba mu mawugwego ebituli. Era we zinaakulwako ennyo ebbanga eddene ojja ttawanyizibwa mu kussa. Ulcers ezo zookya emisuwa egitwala omusaayi ku mutwe. Gwe wenna andaba ngwena ulcers n'obeerawo bwe zibeera zikuze nnyo amaaso ne galabika okubanga gakusiiwa ky'ova olaba nti sometimes obeerawo nga n'omutwe gukuluma ate era bwe zikula ennyo otuuka okugenda emmanju n'ofunamu engeri ya constipation ate bw'otandika okubanga ofuluma obukyafu obulinga obw'embuzi sometimes ne bugirako n'omusaayi nkugamba nti eyo stage gy'oliko onaatera okufuna obulwadde bwa kansa nga kansa oyo aleteddwa obulwadde oba ulcers. Ulcers ono abantu beebuuza ulcers zisinga kuva ku ki. Ulcers ziva nnyo ku bintu bye tulya. Ate n'ekirala ulcers ezo akabeera kawuka akagenda nga kalya ebyenda bya kamanyikiddwa nga H. pylori so kagenda maaso okubanga kalya ebyenda byo n'eryo eddagala litumira. Abantu mimira eddagala naye ne mulimizisa amazzi matono. Bulwomizisa eddagala amazzi amatono kitegeeza lituuka mu mubiri teribeera dissolved bulungi nnyo nerabika okubanga lifuuka obutwa eri omubiri gwo. So awo libeera litudde ne ligenda okukola waamabwa ge gagenda gagaziya okutuukira ddala omuntu waakula. Obeerawo n'owulira nga amagumba gatandika okukuluma olw'ensonga nti obulamu bw'omuntu yenna yenna ali eyo weetaaga ebirungo eby'enjawulo of which nti ulcers neno bw'oba ozirina sometimes ofuna ekikeeta eky'amaanyi n'okweba ejjagala singa oba olidde ebijanjaalo oba olidde ebinyeebwa n'obeerawo ng'olidde amatooke lumonde kossa n'ebyo amata yogati n'owulira ng'oyisibwa bubi nnyo. Abantu abasinga obungi mukunywa amata nga mulowooza nti ge gagenda obaweweza ulcers naye nkubuulira nti amata ago woganywa gakola akabubi kumabwago okitegeeza nti ogenda kubeerawo nga mwattu obulumi obulya bukendedde naye akakabubi akagudde ku mabwa kagendagenda kavunda mpolampola ekigenda okuleetera ebbwa lineeno okugaziwa. Mwana wattu bw'oba nakugamba ogenda okola CT scan bajja kulaba nga amawugwego gayonooneka ekifuba ky'omutuufu nakyo kiriko damages kossa n'ebyenda nga byetaaga kkalirira. Kasita ogea ne bakkalirira kitegeeza nti oli most likely okuba nti wafuna kansa ow'omubyenda. Mumanyi kansa ow'omubyenda kye kitegeeza. Ogenda kubeerawo nga tolina busobozi bwa ssente
zibezawo yo kansa kumala miezi 5 mukaga musanvu au matu tukuyimira kayimba ati munnaffe otulabye ko nyo. So itakuziro musanvu zilemu chenda mukaga kaga munana gowe nali eyo nobo bela bwerwe gwanga eddagali lya ausas lisobola okubanga likutuka ko bulungi nyo nyene dala nawe ngoli eyo nga mutufu andiyagadde okusala ku mugejjo wagamba sega wanawe mutufu ndabira dala ausas omubiri itakuwa ye namba okusala omugejjo kikuyambako okwewala obulwadde obutali bumu wano mukusala omugejjo tusooka ne tudetoxinga omubiri gwo gwonna ne tukilinzinga emisuwa jo jonna such that jiddamu okutambuza omusaayi nga wegiteekeddwa okubanga gitambuza okwewala obulwadde oba pressure kosa ne stroke n'ebirala bingi nnyo. Bw'osala kilos zineeno ogenda kuwulira ng'owewuka, ogenda kuwulira ng'owulira bulungi nnyo, mwattu obulamu bwo buddemu bweyagale. Gwe n'omusajja omunene ng'oli eyo nga mutuufu amaanyi gaakukenderako, naawe n'oba ng'oli mutono, tukukubiriza okusooka n'okola physicals kosa n'okusala omubiri okusobola okulaba nga weewala ebintu nga bino eno oba okwono n'amakaago. Kitegeeza nti okujja okufuna eddagala lino ery'amaanyi weeriri bulungi nnyo, naye twagala omubiri omuyonjo, omubiri ogutaliimu bikyafu. Kitegeeza nti gwe wenna omusajja ng'era nawe wandyetaaza okutereeza system yo, tusooka ne tudetoxinga omubiri, cleansing emisuwa n'okukola service wano wansi wa ingini n'esobola okubanga eddamu ng'esaza kimu. Ali ebweru w'eggwanga teweenyooma, eddagala neeno lisobola okubanga likutuukako n'obeera mu nsi ki, bangi nnyo abalifunye. Era naawe ali wano mu ggwanga erya Uganda tusobola okukolera delivery. Delivery nkujjukiza lijja bbanga likutuukako bulungi nnyo n'obeera wa n'obeera wa. So mubeere balamu nga mukozesa eddagala lya abo eritalina side effect yonna, musobole okubanga mulaba ku bazzukulu bammwe ate nammwe abakadde musobole okubanga mulabika bulungi. Leka kubeera na myaka 6 ng'olinganga ayina 8 mwattu amagumba n'ebirala bisobola okubanga biddamu amaanyi n'ekirisa ekirungi kasita obanga okubidde sega wa Mureshid. Gwe oli muwala muto tokkiriza mannyogo kufaako, oli musajja muto tokkiriza mannyogo kufaako. Mutufu amannyo galabika bubi ng'ogenda okulamu limu ku limu. Era still itakuwa ye namba nja kubeera nga nkufunira eddagala erijja okutereeza amannyogo. Kale ntwala obudde bungi nnyo nga nnyonnyonnyola ebintu ebyo olw'ensonga nti abantu beetaaga okumanya obulamu bwabwe buyimiridde na biki bye bateekeddwa okuba nga bakola okusobola okufuna obulamu obulungi. Sijja balwisaawo kansooka enjolekere pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwaleero, ate tulabe bano abantu ki kye baali bagamba na ki kye baagala bakolera. Mbaagala nnyo. Kati kakati maama, osibye otya eno? Nga gyendi munnaaye. Ng'oli musanyufu? Ndi musanyufu okulabako olw'ensonga. Kubanga bwe nakukubidde akasimu wasobodde okutuukira mu budde. Okay. Katika kati ensonga z'abaana bo. Ye. Omu wangamba izahala y'omukulu, then omuto janati, waliwo awo n'abalala babiri obasimanyi. Anyway, kati njagala kumanya ki ekiriwo mu kiseera kinene. Mu kiseera kino. Mu kiseera kino kati omwana omukulu. Omwana omukulu y'ensonga. Omwana omukulu yamala n'atuuka gye yali agenze okufumbirwa n'akomawo ewaka. Bwakoma we waka ate omukisa gujjira omuto. Omukisa bwe gujjira omuto naye nga tasobola kuwaayo omuto ng'omukulu waali. Ate nga lwaki ng'omukisa gujjidde muto? Ati kaakati nawe okimanyi ekyawano. Nze era bulijjo nkibagamba omwana omukulu y'alina okusooka munne omuto okuva ewaka wano. Kati nga Zahara waali ng'ate banene abalala abatoobe tebaliwo. Bali abato Zahara bwe yasooka okugenda okufumbirwa. Okay. Bwagenda nabo baafuna omukisa ogugenda ogugoberera mukulu waabwe gy'alaze. Ye yali abasibye? Nedda si ye yali abasibye. Naye lwakuba nabakuzamba tegeeza nti omwana omukulu obanga ekifaananyi eri banno. Kaakati ekifaananyi kye yalaga kyali nti y'alina okusooka banno kukola ki? Okufumbirwa.
era bwe gwali nafumbirwa ne bafunamu obutakkaanya naye nga bo bali nabo bamaze okugoberera baba kyakoze kaakati omuto naye nasigalawo kati oli agenda balemererwa obafuna obutakkaanya bwe bafuna obutakkaanya omwana akomawo mugamba jangu Omukifo ky'okweyombekera tubeere wano omukisa gukomawo mujja kwetereza n'omusajja yayita namuzaalamu yamuyiramu omwana ajja n'omwana bw'ajja n'omwana ninda beetereze ne balabika nga tebajja kukwatagana bwe kyali nti tebajja kukwatagana namugamba zzeeyo omwana omwana teyali wuwe yali wa musajja oli anti ng'ono si yamuzaala ani omwana we omwana wo nga si yamuzaala omwana wange yali amuzaala kale abo amutwalibwa amutwalire kitaawe kubanga waliwo omusajja okudda wano ate okutulinyirira nga ate bali ng'abaagalana tebakuwatagana ekintu ekyo kiraba namugambe kinaalesebwa wano omusajja oyo oba tomwagala muddize omwana kati mbufunze omugobye omwana omwana ye nali mugambye amutwale wa kitaawe Kitaawe we balemedde okukkaanya nga bba abakulu n'abakulu. Olwana afaayo eri omwana omuto. Oba yali ensobi. Naye nga nali sikitegeera bulungi. Nasuubira nti bw'anajja banajja tubituulemu ebintu ebyo. Okay. Tulabe ensonga ezo zitambula zitya. Kubanga oli ali naye namanya nti tajja kusobola mwana oyo. Bw'anaamutwalayo bajja kukola ki? Kwatagana bakomewo. Naye kiri mazima tekwali kuzzaayo mwana nali nga amugamba akole ki addeyo wa baba bakole ki bakanye ze nakayita muzzaayo omwana kakati akomawo agamba mama kambeere wano sijja kweyombekera nti muganye okwatagana nange ne nkuuma omwana abeerewo ngenda okulaba ngaati mutoowe naye atandika okwewulunta akuze bw'atandika okwewulunta akuze ate omusajja bw'ajja nga ndaba tekijja kujja zahala agende nga munne mutoowe akola ki omusajja oyo yajja atya ono omulala yali ayagala omuto omwami atuuka ng'agamba alagiriddwa mu famire yaffe muno nti mulimu omwana omuwala atafumbirwangako kakati bw'atuuka nga mbuuza mwana ki gwe bamulagiridde nga nsooka nkigiramu ng'era mmanyi nga baŋŋamba nti ayagala ki omuli omutaata zaalangako konza omutaata zaalangako nga bonna abaana bange ayazaalako n'atazaalako bonna bali kimu anti nze nabeekuliza nze senga waabwe nze maama waabwe nze byonna mu bo anti kati omukyala bw'azaalako kitegeeza nti nno abafuuse oba nkyogere nti okimanyi maama okukimanya kitegeeza abavuddeko embeerera ye kawe mba nkyogera kaakati avaako embeerera omuto ye tebamuzanyisa okumuzanyisa bati n'omuto azanye omukulu gy'azanye anti mundaniko ŋŋambye abaana bo wabakuza bulungi kitegeeza baddengo bamaakinga buli omu kaakati n'omuto asobola okufulumako naŋŋamba maama ngenze auto bakolayo ki kunoonyaayo mikwano Hiyo kitegedde mikwano. Bwe banoonyaayo emikwano. Kaakati munna. Choka. Za bintu by'oŋŋamba naawe. Bw'agenda out, aba agenze out. Kaakati bw'agenda out, aba muntu mukulu. Okay. Kaakati bw'aba omukulu, ono ddi kye baliro kye beesibako nti oli yazaalako. Ekyo yo si teba nsonga, era asigala mukazi. Oba ye, alina ensonga lwaki tayagala mukyala aba yazaalako. Nga lwaki ate? Ye, sobola okuba ng'alina ensonga maybe. Atidde ki? Waliwo abantu ng'ate obuvunaanyizibwa agamba munnange mwana atali wange muweerera ntya. Then abalala ng'agamba nti omuntu munnange bw'aba azaddeko takyawa mwami gwe yazaalamu. Buli omu aba n'endowooza ekw'ekyo. Eyo eba nsonga yeye ng'omuntu. Naye nga nze nkikakasa nti omwana owange bw'aba eri yamalayo. Eyo yamalayo. N'omwana namulekayo. Omusajja takyamwagala. Yaŋŋamba takyamwetaaga. Ayina kutandika mbeera mpya. Bw'aba atandika mbeera mpya, era oyo omwana omukulu y'alina okusooka okuvaawo wano ewaka. Omuto akyalina chansi nyingi.
Naate chansi eriwo mkudumi yako ilaganti ebone kede muto. Duwache goji siwa kumukuru. Ebone kede muto ateti ya. Nzoru wale labana abange mbasari la uwe chokola. Singa chibachi zemu nyumbe yange simu. Kubanga chino nchukugamba. Tiabana abange. Mbatuza ne mbaburi ya chiche njagala bakole. Kakati omukuru. Ya soko kufei waka. Mundooza yo. Bwe ngambe era. Kubanga. Nenga. Sibwe chino kuba. Hata sijiwe chino kuba kati nze cho chukole ntia. Katono wana wanga agena na afumbi wana katika tugeze. Hey. Singa afumbi romsa joyo. Hey. Nono mtu na afumbirwa. Hmm. Katoli na akuma ukuruja. Una chukole lati. Ngari wako enda atio. Singa kali, hey. Unomukuru afumbirwa. Hey. Then ino mtu na afumbirwa na afumbirwa. Hey. Karatua mkuru na damu na janga ntuwali umwana ine chukena chukole lati. Ogenda baje omufumu obagame ti mujemu berewa no mugina madema afumbirwe. Chikuru kya kubera nti ewaka tewali moto adda ku mukuru. Omukuru ya ino okusooka aveewo. Omuto chance abakya ina nyingi. Kakati omukuru gwamala okuvaawo n'omuto nafuna chance mujjawo. Awo wabate wakyali shigji. Kati kikyo mba mutategedde nti abaana bafumbirwa. Kati omusajja ayagala ni muto mukuru. Agamba nti ayagala muto. Kati obuzibu obusanga wa. Obuzibu we busanga buli buti. N'omwana wange naye kimuyisa bubi okuba nti ye ali ku lujja ng'ate omuto gwe batwala. Ye wagamba nti kimuyisa bubi. Hey, mama tulina okukisabira ekintu ekyo. Nze mba nsooka okuva mu magundi. Omusajja ayagala ani? Agamba ayagala muto. Atazaala nga kamwe kaje. Kati kubuze mirundi na mirundi. Hey. Nga njagala gotegere nti omukisa gwajeri muto. Gwajeri muto naye ogulekere mukulu we nawe. Lekana. Akutumuyite mwana yeye abeko kyatugamba. Wali. Omwana wali. Ayitibwe. Bintu bino tubiyogera mu buli jongo mukulu ya ino okusooka. Omutacha ino musamuni. Yezahala, kwa mba denko gamba. Zahala, sinu gezi gezi na isi chavu, ntua mtu kutula kumeza na daru wa muwala. Uwa igana makoga, isi gaga uteka moru gezi gezi. Mateka aga fetu gaya mafigia tukulizamu. Hata kuzenso vichi. Hii? Hei. Mtu kutula kumeza mama kuchore muku wajira. Ntuda kuyiyo. Anyumirua. Fabo tuchituwala tutiyo. Zenda bangata inaso viji akoze. Ntebe weli, ni wali ntebe weli. Zenda uzachari wade chavu. Ntubane tutula kuwa tuugira nsunga za makuru. Sebo, kulecha kulesi. Kati mama nao chikiriza. Chao ya gala. Umana wa ya gala kutula. Olabia inaso viji akoze sebo. Ta inaso viji akoze mutufu. Hmm. Katika kati, mama wa badacha inavya ngamba. Era kuhise, ngambo tufu tu agara. Maybe utupa tusubara tupigonjo lebele me kugenda wala nyo. Neye nsonge kwe. Nsonge liwo ya mutowo janati. Janati ya funo musajja amusima. Era ne baga matino bagenda kube ilabona kuba yego yali ayagala. Naye mama. Aine chindu kale chayagadde wagikawo obotekawo mbu waneno omukulu yasoko okufumbirwa naye ngate wadoli mukulu wafumbirwa kitegeeza omukisa n'okulekera abato lwaki ate ku mundi guneno muzi ensonga yemu ate nga wamala dofumbirwa lwaki omusajja tomulekera amwagala oba gwayagala ensonga eyo kubanga akyali muto. Nawulira nga basenga baffe, bakitaffe, bamama baffe nga bagamba omwana omukulu wabeera ku lujja. Teri mwana yenna afumbirwa ng'omukulu akyaliwo. Kaate nga nze nakomye wadde nafumbirwako. Muto wange gyali tasobola kufumbirwa nga nze nkyali ku lujja. Kati nsobi ki gy'alina okuba nti gwe tunnafumbirwa? Kati ze ekisookera ddala. Nkuze
Ata sikuwe kule nyo kuliko ugama andichi. Jena atiachaa ina chance. Mm. Na yenzi, bele aliye wanisi likakana. Omusajja ze, alagika mu bantu, ategeera. Nami mba mwenyumilizamu. Wuwo. Tanafuka wani. Mbade manyi aina gwaya galo kufuka. Yazenga ze kulonda. Mm. Kitegeera. Nao zaa, bazaala koba, wakadae, gata andika bichi. Na yefe wafi. Omwala aliwo mukuru. Yasoka ngomutota mbamu. Mubigambo bye, wabanga ya bikoseza watu ya ibade mchamu. Abazaala kote babira bakadde okyali muto. Nze mama kyembadde mugamba olinda omukisa gw'okutuuka tuleme kulinnya mu mukisa gwa Janati. Tekisoboka. Ate kitya? Kati gwe sooka ontunuulira. Gw'oli omusajja omwagala. Omwagala? Atakwanangako. Ati abeere kisooka. Omusajja ategeerekeka. Buli ategeerekeka oba omwagala. Alabika bulungi. Omusajja alina ku ssente. Zizogo manyengeri jia zikola muu. Mutuwa wanga manyengeri. Mutuwa zikola. Mutuwa wanga yaliyo. Te yaliyo na ye. Atisa gatu yombe mama. Kupipi nusibi ya kuyomba. Tuagala point ya zili mama chi. Amakuru. Onasua kungati ya galo musaji. Gwata nyumianga kona ye. Gwata wilanga kona ye. Katibontu kanga tamaraku. Ngatota andi kwa gamba. Muna ngo musajja. O musajja bichi. Mwachi wezuri yu musaji. Kati kwa tamaranga. Tamaraku. Zinalaba kodda na fumbiwa buchimu na chilaba. Kati muto wanga ata fumbiwa wakagende kumusaji ata marako. Zibuchimu na chilaba. Tena chendaba habako lalose. Kati onageze zako. Kagende na umusaji. Kati umuchawa. Wakalombo lombo kawa nwekari. Omkuru wagende. Nze mkuru. Akalombo lombo ani akateka u. Nze nga mama kazala bana. Elamba tegeza bulungi. Nchio mwana omkuru ya teko kusoko kugenda kufumbiwa. Bane bagoberere. Anti nange chenga. Ngabe yachikola mulundi ogwasoka. Mama, tewembe. Edda, ngabe yachikola mulundi ogwasoka. Nalaga banne chokola. Kakati yakoma obwaba yakoma o. Alaga nejja nacho chokola. Anti zensonga yange eri emu. Onu ye yasoka okufumbirwa. Kibigeze chechikwa chavawo. Tekinaba. Ate chitya. Kati nune bali muba. Nebali muba komye, nebali muba komye wo. Tumanye nti ona abasoke. Bali bagendanga siriwo. Kati otasobola gendanga tendi kulujja. Twawula abagendanga siriwo kati naliwo. Kati bona agenda. Naye naagenda. Kati ate gwe nodda. Ngera mu muita akomawo. Ali batalina gwasanze. Bwe basina gwensanze tuchina busi. Kati lwaki toddayo. Oba nofuna omusajja omulala. Nogenda nono nabira nowe. Bakulamira oyo. Anti kati ekiriwo. Omusajja aba asalawo. Ezo kuleka mtuo wange, obanzi. Ne, babanga mtuo, baba muna umutima ugulu mirirwa, obulamu baba ntuwaba mu. Bobango mkisa guzze bubi, notafuna mkisogo, rwanchito kulekira kwa gujide. Sigu mulekira. Katichina alavika chitia. Katichina alavika chitia ngu ulikurujia. Chika chitia nga zindi kurujia. Anti kati chilabika chitia ngu likurujia. Anti kati ni mkumbu tine mtu wange tani nagea. Ni kati ola chilabika uvinga ndi kurujia ni mtu wange zi ya fumbiru wako ni vigana. Mbenga nchi ya liya watiba gambe. Ato mtaa fumbi do mkulo chitufa divide kurujia. Gula bachi. Omanyicho wabu musajja ina chia zula mtu. Wichu utalina. Nenda. Ati chicho watalina. Abana bulichimuna chiba tende kasebu. Neja nati atura kumeza. Eri otembe liyewe. Atema achieke awa ya gala. Sema gufude musango. Sina gufura msonezo chinda mikide bubi. Neda. Akole chukusanyika. Mwichivanga chikunyiziza. Baby girl, dewa. Soko dewa no tuunyo nyore gane. Hey. Kati chiri chiti ya mzee. Kati mama. Nisongeri emu. Yes sir. Mwala wo si mubi. Na yaba saji jabanji monsi. Ulia bulonji nyo. Mwemwe mwole. Tse kwe mwole. Abasajja banji. Mwonsi. Asobola okufuna omusajja. Era ina sente. Obufuna nyizibwa anyirira. Ngono gwemuli mukwesunga. Na yeku no mkise. Na mwende makule itawonja wukana. Kupaka tuono goroza. Agena sigara nga kwa atakena bulungi. Ne muto owe singa wa edizo omusajja. Kati atenja wukane jeti. Yabu nabana babu wala. Baba babu wala, abazale yabayonsa aliyomu.
Abana bajja kukanya. Gwalaba mwenja ukanya mwako. Mama tuli bantu bakulu buli muntu abana ekikula kye. Oli bwabanga ayagala mukazi munene ngati ono mutono. Kati nga mukola mutya. Sewo. Ekiri muli nange nkirina. Ate kiriwa kyona. Kitege. Kye nina kyekyo. Mama ofu yatukuze ekyo. Ate kiri mucho gamba ati no. Kati kankubuzi. Oli mukyala. Oli muntu. Okimanyi bulungi nnyo. Wagenda mbufumbo n'ogezaako bye wakola ki? Niwagezaako. Lwaki toleka ne muto wo naye n'agezaako? Anti kuva dda kalombolombo kewaka. Teri kalombolombo mwa bakateekawo. Si ffe tukateekawo. Maama ani ateekawo kaka. Sitogambye nti gwakateekawo. Gwe bakateekawo. Era ekintu ekyo kye njagala. Nange wampitidde ebintu ng'ongamba bya makulu. Kati gwe obiraba ng'ebitali mu makulu. Byabadde bya makulu. Mu butuufu bya makulu ebyaddala. Gwalaba ng'aboogera ebyeddemu ebitali na makulu. Saagala nnyo kaayana. Naye sirabawo nsonga eremesa janate kufumbirwa musajja yamusiima. Mbu oyagala gwe kuteekayo zaala. Anti n'oli kye yasiima ky'atamanyi. Kubanga nze abaana bonna bwe mba nze mbazaala. Nze ng'aba amazima gabe nti omukulu asooka agende. Kati bwe yeeremanga tagenda kuwasa ono. Anoonyeeko mu famire endala. Kubanga eyaffe yo bwetyo bwetambuza gundi yaayo amateeka gaayo. Oli serious? Bwe kiraba. Kati omuwala wo nayo ayagala akulire wano ku luggya ng'obalabako bw'oti. Tekisoboka abaana bajja kugenda. Kati n'omulala w'anajja nga akwanye muto. Kati ani ki ky'ogenda okuzzaako? Nasoboka otategedde mami wange ky'agambye. Nze nakitegedde. Naye ensonga yange eri emu. Lwaki temuliko omukisa gw'omuntu eyagufunye n'agunyumirwa oba n'aguganyulwamu? Lwaki weepaatiikawo? Kuba nawe kimanya oli mu kufigitinga weefuutiikawo. Si ki ekyo ky'otegeeza. Sebo, twakugambye dda. Wano nze mukulu. Abaana bonna n'abalala bafumbirwa. Weebale kukula. Kitegeera. Omusajja yazzenga azze okulonda so si nti. Yajiriddaani jana tukwaffe bazze ne bagamba mami. Omusajja ajja kulonda mu bawala baabo babiri. Ne twetegeka nze ne muto wange. Twetegese ne muto wange omusajja agenda otuka ate jana alaganga akola ki? Amumanyi. Ate nga nawe omusajja olwamulengeddeko bwe nti. Nange neemwagalira mu omusajja alabika bulungi. Alagika mu bantu. Omusajja nga omulala nti wabuvunaanyizibwa. Gwe wayina teyali talagika mu bantu. Yali talagika muntu olw'ensonga. Yali munaku. Mwavu y'omwenzi buli kibi kyali kuyikuyi. Kati omunaku omwenzi ono waali yavuwala oli mukyawa. Nditegeera nti ayavuwadde. Naye ono taliko nakagamba ayi. Bw'aliba omwenzi onaabeera naye. Ndirabira eyo. Ate kati kyekyo maama ndoozi olaba ekintu wetwe reasoninga ffenna muli bakyamu. Ono yali yeebaseeko n'omusajja gw'ayagala okugenda naye. Ate muto wange yali yeebaseeko naye. Mbuuza maama, yali abaddeko naye. Gw'ayagala ogenda naye kati. Anti yazze kunoonya oyo. Anti yali abaddeko naye kuba nammwe mukimanyi. Mukuza abaana bammwe nga mubagamba nti ekiyungu n'ekisenge by'ebintu by'olinako obuvunaanyizibwa. Kati ono yagezesezza ku kiyungu n'akakasa nti nno amanyi okufumba. Yagezesezza ku kisenge n'agamba nti ekisenge anaakikuuma. Kakati experience gye yafuna ndowooza mu kusooka. Ye yajaje nze ng'alaba byonna bye yeetaaga. Omusajja onaamusobola? Y'oyo gwe yalabyeko. Omanyi empisa ze? Tekyetaagisa kumanya empisa ze njazi zimanyireyo. Yasiimye gwe? Tannasalawo just yeepaatiika kyatategeera. Maama ng'ambe yasazeewo muto. Maama yasazeewo tannasalawo? Yagamba ayagala muto. Kati kiki oyagala? Tannamutwala. Kati musango kyawo? Anti omusango omuntu ogamba nti bubwe. Nga bamaze mukkiriza n'akola ki? N'agenda. Nange kati obuzibu obuliwo. Ono already ayinza n'okuba ng'alina abasajja abalala. Si mu kwogera mbubi. Tobayina? Kuba nze abakyala mbamanyi. Obayo n'obwebbali. Ng'okuva lwe yakomawo abeera mu nju. Nali neekuumye ssebo. Twogera tuli wano. Toyinaayo basajja balala. Sekabye neekuumye. Twogera tuli wano. Toyinayo basajja balala. Nkyo watayina. Mama sirika. Toyinayo basajja balala. Ati nga womanyi kati. Nava mu bufumbo wayiseewo emyaka. Yes.
Ati yagala kwagazi kufuna. Ati nechala mbani wama. Mwule musajjo. Emiyaka jimmazi. Musajjo ange tuwaya ukananga ni nkwata gana sechi. Ati nga wama inti omubili kwa yagwa yagwa. Nga kwama nyira. Nga wama ina ino kufuna yochi. Ati nga sivya serious. Just inti kunji jako bizibu bie nina nga wabitegira. Kati ndozo uli na mwala wembeeraza. Bwari yati. Nejanati ya inawa mjake mbeera yuna. Naye atera okufuluma kuba bagenda. Ziva kubona kyayogeredde. Janati naye ayina embeera yonna gyatera okwagala bamugyeko. Talina kye yali angambye kuba ndowooza tagezangako. Kati lwaki tomulekera ogwo omukisa obugumiikiriza bwe n'abuganyulwamu? Kati gwe ngako gy'obaana oteesa otya? Kubanga kati nze olwaleero. Ati so gwe neesize nga mwannyinaze. Kati gwe neesize nga mwannyinaze. Kye nsalawo nti tugenda ogenda nakyo? Anko ne maama. Muto wangu itasua vangu. Nse siri anko uo. Kuhuweza nuku wangu usibu obukulu. Oboli anko. Oboli yani manu wangangangu anko katiseta agamanya. Muto wangu janati. Tagenda vangu nga zinchari. Sikuwe katuona. Tisikuwa asara uo. Kati mumakinge bigambo byange. Ensongeri bweti. Unomuwala. Ngabo zinyonyode. Afuno musajja uwe. Norio musajja mumulekere. Agene ni chayagala. Okuleka ngomusajja yengo mutwe mwamusimye mugobere wala au sibagana ne wabanga yesimide omuntu tumara bisira toyina byotesa kati nze njogedde echange mugera kigendera ko banedda zira ntesezze echange ogambo otyo wa mama mwana wa nchemba dende sambani ngete bagala afumbiru oli atenga jaita genda afumbira nganze sina afumbiru baninde malofu no musajja wange ngende afumbirwe no baje bakimani. Kati wache kutuwa lile miyake satu nga ya vela ukuruja. Nga vela unga alinda. Kwa nange nabanji mazee. Manye mubela une mujei. Ta noloza anti. Olo kuma wagenda kwa wawasenga. Bichi bichi noloza anti kati awo wakula wa marayu. Nyabu. Ebulo musibu emote. Kwa vende bitu pekenda leta unja wakana mufamile. Adina ye mama bitu bino bidaba. Sagara wefure nga atabidaba. Wachi toko leche saanide. Buli muntu n'omuleka obulamu bwe nebutambulanga ebuteekeddwa otambula. Naye kati olwaleero naawe ate ky'ogamba si kitegeera. Omwana omukulu y'alina okusooka ew'okuva waka. Kakati oli bw'abaddala ayagala muto. Mukwano gugumiikiriza agumiikiriza omukulu amale okufuna. Iye mami wamwebedde poyinti. Kati nze munnaye. Okimanyi nti oli mukyala mulungi. Nkimanyi. Kati kozesa obulungi bw'ofuna omuntu anaakwagala. Nja mwagala ng'amufunye. Nejje naye tagenda afumbirwa. Nganze simu na fumbiru. Nze songa za mungenda zivamu, mwaba manji, katisema nchi cha mwagari. Nyago, haba sajja banji, wachi tufunu umusajja. Wesebu, omanyo uzi wawili mkuno nyo umusajja umutufu. Yeah? Haba sajja, haba singa. Yeah? Bagala kukozesa. Kukozesa chine nyo wiki. Akusulewo. Niko soo kwa mtuno ulide. Nsukwe bili, yola bili. Nzo yo musajja simuta. Mpozi, wabagwa kilizo kumbasa. Ah, sina kwa mzi. Gwatula kumeza. Neva kwa nendula. Natude dawansi wenti. Kwa chifiro mami yofi ya tu kuzanga tatu gana. Nata chinda zenti ya tegu etochi ya gana. Katima. Se. Mwagala chinzi chiyo ya gana ambakoli. Omwana ya gana musajja. Nze mami mugambi. Wabanga uli ya igala mmuleke. Yu wabasa wolo kumpasa. Ampasa. Kati zisobola kuwa saa. Kati ya uchichisirika. Nzate mpasa wa mtuwa singo obukulu. Ya bono. Chechi. Hati wa mkulu asaze. Waya wabasa wako kugenda. Senda banange chechi singo. Mami wabanga tasobola ye kumpasa. Abireke. Kubanga yala. Nzase ina angeli jembi ingira muu. Kupakati na toi na feeling zijendi. Tuna tumwana walinga nalike chichamu. Taina feelings jendi, nange kale zezali badenge zitandika okujja olwedde ebyakoze wabirabye okitegeera bulungi nnyo kisigi zisobola kujja era tezirijja naye batusubira mu nyumba aba okumala emyaka egi naguli omukisa gw'ogubadde guze ngeera agwetegekedde omukisa si gugwe bwe guba guze kati kike mwagala okugusa okugusa omwana afune omuntu gwawulira nti gwayagala ate ezo omusajja mami mbadde mwagadde. Kati omwagala uwo tanna
sala wo bidi aje sengo manya asija muima mazali mukwe mamaza munjaga lokugoli alabye be yimiride didi we yimiride anti agezo kulabye ya mtu wange yimiride wa ya mtu wange yalabye tibide ne sote yange mama weso kulira be kakati omusa kwe kuba guze tetu gugalira omuchara no mwana didi we yimiride eryo sebo omwana kafune kyayagala. Noli teyazze. Kati bwaba yasiimye enju kati yabiri mu nyumba byetumuwa. Fetugenda muono. Anti kati nga oyogedde. Kwa omusajja kyali kennyinyo kyayombera. Nti oli tayonsangako. Kati kyeki. Okuyonsa kwe kugenda okola kya mutwalira. Nze buli kimu nkimanyi. Kiri wakyomanyi. Anti wuliriza. Nafumbirwako. Manya abasajja bimwagala ne bimutagala. Ate muto wange tabimanyi. Abasajja baagala ki gwebbanga liwafumbirwa nnyabo. Abasajja iwagala nga bingi. Ati kitegedde bingi bino. Ati bingi naye. Ebitono by'emmanyi temutandikirwako. Sobola okubikola. Ate nga kona embeera zendabye. Ng'emirimu egyaka abakozi bajja bikola. Kwanda omusajja alina kasente. Kati gw'ofumbirwa sente? Sente serina abawala fenna fenna. Twagala musajja alina kwe yasooka n'akaavu kye kankola nabiraba. Sate kuddamu ebyo. Naye okayinamu omwana munnange ekyo tekisobola vvaawo. Ewe eba accident eyo yaliwo. Omwana tebanka accident. Mama ebintu ebimu owulirizaako naawe omwana n'omutereezaako mulayini. Omwana tayinza kugamba nti eri yali accident n'okikkiriza. Omwana abeera accident. Deriri bassanyu ekyo ne kiba ekikonge ekyekiikawo ate ne kikuwa essanyu oluvannyuma kati nange abaana bange bampa essanyu nange njagala ebimusanyusa. Kati kiriwo ekikonge. Iye mwana yeekiikawo mukwano gwabwe osanga kwe kwava n'entabwe kati bw'aba afunye gwafunye bagenda kukyetegekera bagenda kyetegekera kati olwaleero y'ensonga gy'owa nti yeeremesa omwana okuva ewaka. Mami ejjukira nga sinnafuna lubuto bba wange yali anjagala ekyo ekisajja kyali kinjagala nga gye nkugambye nga buli kimu nga kubya ne ku mami essimu mami muwala omuntu mulamu abaana abakuza n'empisa. Naye olwamuga nti daddy omanyi ndi lubuto. Maama! Kirabika yati abuvunaanyizibwa. Nekitandikirawo obwenzi mami. Naye kaakati ono agenda nga muntu mukulu nze kyenda. Kati obwenzi gwe wali toyenda? Nali senda kwanzi nali nkimanyi mama yangamba omukazi owaka. Okakasa mbufumbo toyenda. Nali sendangako. Kwaga amaaso. Nze kennyini nga bw'ondaba. Ntunuulira. Omuntu asobola okubuukira omusajja gw'otamanyi. Ati asobola. N'ogamba kati nze amwagala. Anti bwajja mu nju nga muko abazze kuwasa bonna baba bakazi be. Kaakati omukazi omukulu wange. Ne maama tuli bantu bakulu. Bakoze ensobi. Omuntu n'osharinga obuliri n'omusajja atakwanyeeko gwe mutogerezeganyizaako naye atakudeetinze gwe mutagenze naye autu n'owulira nti oli comfortable. Kisoboka. Ekyo si kitegedde kati omuto yali ashe yali nze. Mani kamuuze ekibuuzo. Walinga olina eddadi gwe amufuna oba bamukufunira. Yenzo na mwefunira. Si bazadde bo. Mama wako ye. Nedda. Na mwefunira. Ya mwefunira. Na mwefunira. Lwaki towe. Ati ne kikola ki? Ne kiyamba. Kubanga nze nali wongo omuto. Omwana njagala omutereezi. Hey. Akubuziza question esosi. Gwe ne daddy wo ani amukufunira. Fena twefunangana. Chemba ono omwana yefunye n'oli gw'oyagala afumbirwe. Kati leero bw'abazze amufunidde wa mama hey. Towanvu ya nsonga weekubye ddajje ono oli n'ono beefunye anti yazze n'alaba nti mama teegwange omwami yani amannya ge mama kali kankubuuli wali badde omanya nti omwana omuloosi abalala gwe ssebo nze gw'oyise loosi omuwayimpaayira gwe n'ogejjanga gwe ssebo mama n'ogwewampiriddeko n'atalina magezi amagezi gajja kubaawo wulira byayogera eby'ekisiru mamisibyaamasooka omutunuli ebyayogera ng'agenza okola nga nze ndabika loosi sooka ontunuli gw'ovuma obumpi gwe mwennyini byoga kati biringa tebitegeerekeka kati nkuyambe ki nga muwalawo yeeyisiza bwati nera bireke tuyambe wanana bwatyo kakati naye ye byemikolo bigenda siya ani gwe mumanyira naawe
Omwana ajja kutereza. Kati ebyo byagenda otwala mu bufumbo. Ate mu bufumbo gwono biropa yonti omwana yeyisa bwati. Kitu. Kubanza sobayirawo obuvunaanyizibwa okusinga n'omusajja gwayayaanira. Bw'abanga asobola okuŋŋamba bw'atyo then. Kyesitegedde kati gw'ogenda kubeera wa buvunaanyizibwa. Mu ngeri ki gw'ogenda okumuloopa nti alina kyakoze? Bintu tubibikkirire. Olampola. Kaakati olwaleero abagenyi bo bajje naye omwana agende. Kati waŋŋambye oyagala kakasa mwami ndi nejja nate tatuukiridde we kiri. Bade njagala obikebike oba neeyisizza obi mu maaso go ombikkirire. Ngende n'omusajja. Kuba omusajja namwagadde atunera n'emyaka gigenze. Ate muto wange akyalina kyansi yakyali muto. Tebadde nsaba. Bambi nsaba. Nkwegayiridde. Leka ngende n'omusajja kuba emyaka gigenze. Nze sikirina ku buzibu mwagala mbayambe ki? Anko musabi. Siri anko, tumpita anko. Siri anko. Anko badie bakazi boku lugudu bibaita anko anko. Nze tumpita anko, mpendo uzi ndala. Kati endoza sinza yu. Kati mwa galamba yambe mwiti. Tuwa gala tu yambe mwiti nitu chimu. Kubanga, orio mwa, orijanati, wadi. Abasajja ayina baakyakala nabo. Era bangi gy'ayitira eyo. Oyinako bw'omanyi? Siyina be mmanyi. Naye emyaka gyegyo egikyakala era naye nkiwa ayina abamulonda ekkubo. Tuleke omutukulu agende. Kati mbufunze oyagala omwami oli ategere nti Janati ayinayo abasajja abalala. Era naye kyalina okukimanya nti naye gwe yeesibyeko tatuukiridde. Yataagulwa dda nga naye bw'akola ki? Ngonoono bwe yakutaagulwa. Gwe omukuzi obubi waba yataagulwa dda. Kati muwala wo gwe wadde nti yataagulwa. Wataagulwa. Oli ye yataagulwa. Ono tuyataagulwa. Ono yali afumbiddwa byagaana bugaani. Ate omusajja yali. Naye nga ye tebaamutaagula. Ate naye nafumbirwako. Kali kati kye mwaga. Ensonga bwe zityo zikyagendera ddala mu maaso era sijja kubasusaawo waneeno. Nja bagamba nti tubaagala nnyo, tubaagalira ddala. So mugende mu maaso n'okuba nga mulaba Uganda Lifestyle nammwe abatawanyizibwa obulwadde oba ulcers. Mwattu mumanye nti ulcers ziwona ate zisobola okuviirako ddala ddala ddala. So mujja yita ku 0 7 6 9 6 8 5 2 osobola okuba nga mwewala obulwadde obwo. Kusana mu abaagala okusala omubiri amannyo ng'okola limu ku limu butuufu olaba gaggwamu oba gagenda galiwa ebiwuka eddagala we liri. Nammwe abasajja bansindikanjake kubira segawa ajja kuba nga mwattu akuwa eddagala erigenda okukolako obulungi. Kale tugenda kukwatagana olunaku olwokusatu. Nze Segawa Mbolesheni.